Mwana gwe olina omumwa. Oyogera tosirika. Bannaaye Vanessa wabaaki? Naye naawe negayiriraako bansonyiwe munsonyiwe. N'ekirala bambi mbadde nsaba beera ku sayidi yange leka okunkuba. Ssaawa zino sirina waakulaga naye gy'okoma okussaamu Sudi oli tasobola kunsonyiwa kati nkwegayiridde bambi beera ku sayidi yange tumwegayirire asobole okunsonyiwa. Nze sikuyinaako buzibu. Kirungi. Kirungi oba tonyinaako buzibu. Gwe okyakola ki wano? Eh? Olowooza bwe nayingidde mu kisenge nerabidde kye naggambye? Nagambye kupaakinga bibyo nviire. Priscilla nsonyiwa. Mala gamusaasira omusonyiwe Priscilla. Tolaba ekikulu alasana nnyo omugamba tawulira. Ekituufu okusinziira ku mpisa z'ono omwana omuwala teyetaaga kusonyiyibwa agende. Nkwegayiridde Priscilla kyonna ky'onaŋŋamba nja kukikola naye bambi nkusaba onsonyiwe. Bulijjo bw'otyo bw'oyogera olowooza sikumanyi? Kyonna ky'ompa oba muŋŋamba kukola ki oba muŋŋamba kukola ki mbeegayiridde nja kukikola naye munsonyiwe. Omanyi Priscilla tumuwe ekibonerezo. Kibonerezo ki? Tumukalakateyo awo kibooko abiri. Eki? Kibooko abiri. Bw'aba akikkiriza nakyo sikirinaako buzibu. Naye Cynthia, gwe basobola okuwa ekibonerezo eky'okukuba kibooko abiri? Kibooko abiri ozimanyi? Kubisaamu awo ng'ezo emboko 20 mazima bazikuba ggwe. Obwedda wano nga weewaasiira obwo bukibooko abiri butini nnyo naawe. Wangi? Naye omanyi leero kiri wange enkya kijja kuba wuwo. Kizibu. Oŋŋambye wano kyonna kye tusalawo ojja kugonda. Kibooko zokka otandikiddewo okukyuka. Naye musobola okunsalirawo ekintu ekirala oba ekigonvugonvu. Naye emboko 20 zonna muzikube nze omuntu omu. Okusinziira bwe nkulaba n'embeera zo, amazima teri kibonerezo kye ndaba kye ndowoozaamu kiyinza kukugonza. Oli muzibu nnyo. Kkiriza bakukalakate bu kibooko abiri ekyo nakyo kiggwe. Lwaki tosaasira? Naye bwe ntunula mbwe nti okusinziira nga bwe weegayiridde ndowoozaamu kye nnyinza okukuwa ng'ekibonerezo amazima ogonde muntu ggwe kuba omanyidde. Webalire ddala kujja. Nkale mama. Bannange nze. Aya Bobu. Yava! Baba! Ogamba otya Bobu? Bugu baba. Ya ya ya. Baba. Okuwa amakula bomu ya. Happy birthday. Birthday. Hey. Mike webale kujja. Mbadde wakujja era. Ate obadde omanyi sijja. Mwaniriza, nkwaniriza toddamu bya kisiru. Ekisiru maama. Mwana gwe kiwuka ki ekikuli mu mutwe? Kati okukwaniriza nkoze ensobi. Olaba mwami Katongole abaana bo. Omulabye? Wamma tugende banaye munsonyiwe. Naye nga tusanyuse okubalaba. Webale kujja. Banange musawo Eva. Webalire ddala kujja. Webale kwagala Bobu. Ekisoboka butajja. Webale kwerekereza byonna olaba oleka emirimu gy'eddwaliro. Guno mukwano banaye mwebale kutulaga mukwano. Maama webale kusiima. Mama bwine ukubaba baba. Kale baba mukujebale. Birthday. Bukuzi. Kale naawe gyebale webale kujja. Mufune obutebe. Ate gwe ng'osigadde oyimiridde. Buweddewo. Mike mwannyoko tomulaba. Tolaba nga mwannyoko ayimiridde. Vaayo atuule. Vaayo. Amazima mukazi gwe nkwewuunya. Taata olaba. Maama ono asosola. Kati nkoze eki? Kwegamba nze olaba aneeno ku mukolo nze atasaanidde. Bannange. Simanyi kiki kye namukola amazima gennyini. Lwaki nze annyimusizza? Muleke oli mwana muwala. Oyonoona mukolo gwa muno nawe bw'oyagala tuula jangu otuule. Mama oyagenda oyo maama. Nedda gwe tuula. Naye abadde nga ntakula. Kyewuunyisa nnyo ku ssente ze tulina. N'otegekera wano eno. Ne watabeerawo yadde ka music. Nzize ne laptop eno muzeeyi. Nga njagala amazima gennyini teekako music. Bobu ayagala music. Ne tulinga abali mu meeting. Naye munnange Michael okitegedde butegeeza olwaleero nti totegeera. Tolina magezi mu bwongo obwo. Kati oyagadde abagenyi abazze okutubeererawo abatali ba famire bemba nsitula mwannyoko atuule. Gwe ow'omu nnyumba ate osigale ng'otudde. Michael kiki obwongo bwo tebuliimu magezi? Bw'oba oleese music mukuba ekyo kiggwe. Ajja azunga ne bu laptop. Lwaki tokubye music? Mukubire wa lwakuba kitange akaddiye naye naye yennyini alaba lwakusirika. Ndowooza olaba nti oli mwasa mu mwana gwe. Ize katukikule Wazze wano kummanyira na kumpalampa kankireke nakuyise. ku lw'omukolo gwa muganda wange. Wamma bannaye munsonyiwe. Nsanyuse okubalaba. Mwebale kujja. Mwebale kwagala Bob. Leero birthday ye mazaalibwa ge. Ndaba nga buli kyendowoozaako kinafu kinafu, nandigambye olekerawo okuzunga ekiro, ndaba nga ekinafu gy'oli. Kyakibooko kyandinkoledde naye nakyo era anyway kinenemu. Naye okusinziira nga bwe ndowooza, emirimu gy'ewaka wano gibadde gitumenya. Ebintu ebyo bwe ndowoozaamu mbadde sikyayagala yadde okubeera awo nensanga yadde akajiiko akaddugala. Toninda kuzuukuka kukulagira nti yoza ebintu. Njagala oyoze ebintu ebyo buli lunaku. Ennyumba eno ogiraba? Saagala kuddamu giyingiramu ng'erumira yadde akatono. Okitegeera? Ennyumba njagala ngisange ng'etukula n'okusinga bw'ebaddenga. Njagala nsange nga ng'ebintu engoye kezibe za sinsiira. Njagala ozooze nga buli lunaku. Making sure nti olabiriza bulabiriza olugoye balweyambudde balutaddewa. Si byakuwoza nti nja kwoza nga wiiki eyiseewo buli lunaku. Engatto ozikuute nga ziggweeko buli kye bayita akataka. Buli lunaku nga nkeera n'enjoza ebintu n'ensiimula ennyumba nengattako okukuuta engatto zammwe n'engoye. Ebyo bw'onaabikola nja bba nkusonyiye. Neesokoleke olwo ebyo nga mbikolera bbanga ki? Priscilla, nze nsuubira mwaka nga gumu oba myaka ebiri, tolaba? Wangi? Giba gitukolera. Mu mwaka gumu ebiri nga nze nkola emirimu egyo gyonna wano. Iye mnyabo. Wamma kale emyaka ebiri oba omwaka kiba kisusse. Mbadde njagala okola ebintu ebyo mu bwetoowaze n'empisa okumala omwezi gumu. Bw'onaabikola n'oba mugonvu nja bba nkusonyiye, naye bw'onaakyusa empisa zo nja kwesonyiwa nkute ogende. Naye olaba otya bw'onsalirako nga njoza bintu byokka? Wangi? Olabika oyagala kugenda, kwatamu ebibyo nveeyo. Nedda Priscilla bambi ngenda bikola. Kensuubire nti ogonze. Kati Priscilla wenkola ebyo omwezi mulamba nga munsonyiwa? Nze mba sikulinaako buzibu mba nkusonyiye. Teweerabira obuleega bwange. Neyanziza nnyo Paul. Kale webale kusiima. Neyanziza nnyo Cynthia. Kale nze Mwebale sikulinako kunsonyiwa. Tewali buzibu. Kasita onaabikola byonna n'oba migonvu nze sikulinaako buzibu. Ngenda bikola byonna. Kale. Ngende mbeeko bye mmaliriza. Nagambye omwana wange ono munaye gwe nnina yekka. Kamukolera amazaalibwa anyumirwe. Ebyokulya weebiri n'ebyokunywa weebiri lwakuba njagala tutandikire mu kino kya keeki. Tugende nga tweyongera bwe tutyo bwe tutyo. Ekikulu nti ebyokunywa weebiri. Weebiri. Yayo kikulu nnyo. Weebiri. Wagenda okuba okuvuma maama Bobu. Okubavuma maama Bobu. Baliwa. Okuboteze. Muleke. Buzimba mama Bobu. Baveeko sirika owulidde. Naye nga ndi musanyufu mwebale. Ajani yabayise. Naye mugenda tuula gwa Tugobe bumala obusanzi bwekunira. Maama nno bano banywanyi bange omanyi bampunyiriza buwunyiriza kati oba bantegedde batya nti endi eno. Nedda saabayise ndowooza babadde basalinkiriza ndowooza ne bakyama. Mwefuge mwefuge. Mwefuge mpola mpola. Mwefuge. Bannange mwebale kujja. Mwebalaga mutabani wange mukwano. Ye maama. Kati tulina ebyokusanyuka bingi. Naye nga tugenda kutandikira wano mu mukolo gwa byonswaza oli mukunywa bunywa wala. Bannange mukakkana abagenyi baffe. Kaakati tuli ku birthday ya Bob. Omwana wange ono omu nensalawo nkoleyo akantu akamusanyusa ku mazaalibwa ge. Tugenda kutandikira ku keeki naye nga kyemuba mumanya ebyokulya n'ebyokunywa weebiri mu bungi. Bob, buuzaako ku bagenyi obaanirize okujja ku mukolo gwo obabuulire n'emyaka gy'owezezza. Ama Bob. Ulizogambye buli okoze okubawo nnyabo. Okubuuzaana kuba bassebo. Okusangaavu tusanyukidde ddala okukulaba. Maama bukoze Bob basidde bweka myaka 18. Emyaka 8 gy'owezezza. Maama bukoze ddembe. Bannange byebyo bube bwabuzizzaako ababulidde n'emyaka gye 48. Ndowooza bannange kati ke kadde tugenda kusala keeki nga tumujagulizaako okuweza emyaka 19. Nange bwayinza kumuyambako. Kale. Lesaze nkwasa akambe. Adda tuulawo bakugabule. Akasatiro basatira.